Tata, wano uli wagamba buno tuje, na hiba hatu gambia tusirike. Olubiri lubera lw'abaddu. Hey. Abaddu, abatuuze, okugenda ne bukiika embuga. Okulanya y'ensonga zammwe. Lubera lw'abagundi. Ate wakanyenze kitaawo. Nze mbaddewo emirembe miyitirivu nnyo. Okuva ku Ssekabaka eyasooka, nze ebyafaayo mbimanyi olubiri engeri gye balukwatamu. Nze weesigenze. Kakati ate ntuleye wakangana okujja okuloopa emisango. Mba nina okujja ne ndoopa emisango. Mwaloopanga edda. Kati ate wabula bw'ogenda mu lubiri oba olina okubeera omukakkamu, olina okubeera omusirise, olina okubeera omuwulize, olina okubeera omwetwewaze, olina okubeera ow'eggonjobwa. Ssaabasajja takubwa mugongo, Ssaabasajja n'antatula mu kateebe, Ssaabasajja magulu nnyondo. Oli salambwa, oli kawuka kyucu awunya, nkugambe ki? Ssaabasajja tebamumanyiira. Tebamumanyiira kuba asobola okukolimira essaawa eyo n'obonaabona, ayinza okukolimira ekyalo kino amazzi gonna ne gagendamu obutwa. Ebyobuwangwa tebizanyibwako. Ennono owulya bulungi? Ennono ya bajjajjaffe ekyakola bajjajja b'omu lubiri ate bo bakubirawo emiggo, tebaleetayo kasagaliko. Era olwaleero okunyoomukisa ndiina olina okwekwata obulungi nga bakuyita kukiika mbuga. Era ono maama wo ke yagambye mbwano byembe olw'okuba ndi musezi. Ekyo bwe obuwangwa mwekiri, obusezi mwebuli, okusera mwekuli. Wabula ogenda bugenzi ne bakutereeza. Oli awusigalo nze ye yansala ekitaamu. Tomujjukira oli awusigalo? Mwantu okomboza kati singa tewamulaba, singa oli mulamu. Naye kati wagenda kutagalya kwa awusigalo. Uyo n'ogenda n'ofuna ekitambo kati n'essaawa zino fananamu n'emirambo. Njakusimulira g'olubiri mugwagwagwo. Njakusimula. Nkugambye obwakabaka tebabusindikira mumanyi. Tebabumanyiira. Kewabe wano ku wankaaki bwe tuli mu kuyombera. Tekikkirizibwa. Olina kubeera muwombeefu n'ogenda n'okiika embuga n'owaaba. Kati ngenze kutabaala. Kutabaala, kuwaaba. Kwe kuyiga. Ngenze gusinze. Okitegedde? Ogenze gukusinga. Negendereza. Jangu tugende mwanatu. Obusamavu bwonna bulekewa. Ewaka. Naawe obulekeyo. Iwa gye nja kutira mu mulyango guno mugwagwagwo. Nze manyi egy'okuwaaba. Abakazi bankaaba. Kati kamalo gende kuwabe wa Ssaabasajja anoba atyo lw'okuba mbuno. Emisango tuyina emisango munaana. Ndogootanye mbu simanyi nkoze ki. Tuyina emisango munaana. Emigo ejja kukubwa luli ne bakubanga akaana akatono. Neetaane kwa kitusirikako musiru gwe. Kati ebyo Ssaabasajja kasabye ulya muno musajja we. Musajja we 1990 genocide e Rwanda muzobote. Bali bamugalamiza ne bamukuba emigo. Akiwulira atya? Akiwulira atya? Abasajja ngwangula balina okukwatenga b'okulwanirira Bwakabaka. Yakukuba. Nawe muli mweze ngwanguli. Engwanguli zawo. Ezabasajja abalwanyi. Mama nga munyibula. Bayitira ate manyi batendodde okujjayo ke. Naye ng'obimanyi byo. Yabeera yani akuma wankaaki? Wanka katumwa. Ye katumwa? Sikale. Asikale. Afande. Afandi. Sebo? Mukumi. Sebo mukumi. Tata. Kimagu. Babijja waye bino bi kimagu magu. Kale. Obiyeta kumbiri. Olwozo oyogera luzungu talutegeera oluganda loyogera. Ate yakuba ye yatoli omulenzi gweri. Katigira mwa. Tulabe ekigwe. Mbadde obimanyi. Kakati mbadde njagala. Ate agenda ne yeezimbya n'ogambu n'oba mulangira. Abakopi bazimbira ate nze wano mu bbunwe bammanyi 1990 genocide e Rwanda muzobote. Fa abasajja abalwanirira Obwakabaka buno bwe baali ng'oli sikwata ayagala bbuwamba ne tulwana ne tujjayo n'ag'omu buto. Twakubira ddala ebiso twajjako era ebyadda nedda buno Obwakabaka ono yakagendako.
Mutabani mutabani wodi ya soka se. Oligwe mwarwania. Eh sekabaka jaka. Oyi ya soka. Namutana bakugenda ko. Eh eno buno yali ya manyi nyo. Ateka twe wadiyo girwanirira. Fa basaji abasigalawo abayino kujayo na agomu butogo nagonna tusobola kuwanirira bwakabaka bwafe buddewo. Ate mwa baoganirira bwakabaka bwa bunoye mwagala ki? Labo mwa watiro gwomumwa. Yibino babijja wabino. Ye yatoli. Ate mwatu chinyumira ku mulyango. Mutukire ku nsonga. Bana abantu abakuma ku miryango gino abatatutegeera. Ate abantu banyumira akaluba n'ogamba muno ye mwana wa Kabaka. Ge mulangiro? Mwagala ki? Bina kubabiwa kankule eyo mifurege bijye bikuuma embi. Naye kimanye toyogera luzungu oli ku Luganda alutegeera. Asikari afande. Omukuumi. Kakuuma. Kakuuma. Twale twagala kulaba ku gundi. Mulwadde. Wani? Yogera mpulira kusaba sajja. Saba sajja. Kusaba kulaba kusaba sajja Kabaka. Kali. Kusaba kulaba kusaba sajja Kabaka. Ngiremba kebere, otukebera cho kebera. Temujana butwa. Mwinzo okujja obutwa ne mututira ateche kitweso obutwa nga nawo oli butwa gwewe mino tunulanga butwa. Terera mkebere. Yanguwa. Koloti. Yeto kwati ya kubaga gweze negendereza. Baba ganya dalo okunaba. Munaizo kuna nemuyoka munyange byennyanja eh awunya ati akagwa awunya njakusimula gwate negendereza mama askebira bichana akwata kuseka buzoba negendereza musirugu gira ukebere ensa usijikebere ayayayayaye a byo kuchike mbuga tubire ensawo jibaino jikebera ensawo yange jangugo bakebere dakwonto ensawo yange ne saba sajja jimani tebankwatira kunsawo tutabadde entalo mmeka. Wegera omugayi rukumi nda chenda mwena genocide Rwanda muzopo taliwa. Kituvu mwine ebizibu. Toyina mu ya devina. Hey. Kaine nabo mutanda. Okoka tunulire mpaka tu. Okoka tunulire. Kakarikarike. Siye yatabaye. Saba sajja yali geti yetaga kateka ku kisibo kya mbizize. Oyo siye yatabaye. Kabere yo nga bwekazinazi. Oyo siye yatabaye. Bagambe bajje. Muko rutunulire. Nzikana mu rubiri ndi musajja wa manyi nyo. Neno lyoko olabe embwe asimye mugende mumulabeko gendo sime nyoko eh kozi but tujiza mwana tujamwe ngato bagamu tujamwe mujemwe ngato we sebo elize genda kama nyikidwa eh bamumanyona manyikidwa toja yitawo nze kanzi jeo ayagala kola ki toja yitawo ayagala kola ki ayagala kola ki ayina manyi kona won aina mali kwa siri kama usiru kwa na kumunga kwa kusiru siru aina mali yako ni wala kuhunkubia wala kuhunkubia bade bayi wadolo uzali bade bayi mbaruwa na luta adisi hapa no siru wana nabonga ya bagayi jamwenga tu mgende gaya machupa lero my friend mkone lera mga nyo kuji jamwenga tu kaine ngabe Kabaka obana bakirizane mujja nazo akiriza lukumu musajja lukumu mulwenda amumanyi nyo kale kangende yo amumanyi Eba manyo. Eba tutu kubia. Abadde kyono. Kale ibaja tukubia wana emigo. Aleke baji. Zedu musajja wa manyo. Na kata musipu toko kubizira. Ogenda kuchika. Buno bwa buno. Mugenderewo. Wa ewa. Muzeo. Ngame yatulese mugambe. Ewa. Tugenderewo. Wa Kabaka anti yetulaga. Kugamba omatulagira twatwaza zitumaye muno je kigeje. Mugambe tujja kuisa mugambe. Mwangu we wali wabantu abalaba babali ku mulyango balaba ate mulemetero tujja muku bamugambi tujja kuyisamu mugaye tujja kuyisamu tukube tujja kuyisamu tukube temunchankalanya oba mwaze kulaka baka muiteo mugaye njja kufunyiza ebikonde kubirewo njja kufunyiza ebikonde kubirewo gitawo wewa wakapaka tonkonelera tonkonya my friend tonkonelera tochanga Zeti bankonelera tebankwata ko. Ntamuka. Muleke tugende. Njamu waziri. Ah baje. Obo busaji obukade bwabachi. Ayi ayisanyo mukade. Muleke. Ayisanyo mukade. Muleke. Kuwerawo. Muleke banji. Muleke wa makakali mutunuli. Nja kukukuba gwe. Ne buno bwakabaka buwedde mu nyizizi. Bana basa bano sikubanga yabaga. Mbende bali ku mulyango. Ngamboga ya machu bali ku mulyango. Nero zinende ku mutunuli. Kamba welekere nako. Kusindika anti ndaba tochaza malako sicha malako kupantegerera sindikanja ani goita sindikanja ani goita sindikanja ke ojani sindikanja ke masoga saba saji
Saba sajja obuzibu bwe nnina ewange obusigadde obulala saba sajja sikyakkuta
Siba nyoba na wuku ukoba na olongoka. Embere techa mara. Muluta ringa ina ya wageni. Asobolo kununa na wakasa cha chomu nyo. Oyo sana sajita. Chikita. Saba sajia, elanza kasono obi mkwole ya kewe wanabiona, kawe mama naba gere kango sase woku mule. Pana mama naba gere kubenda na hiyo wali. Banage gusinze mama naba gere kama. Mama gusinze munange. Banage fude. Mama naba gere kama munange. Holi otia. Wagamba tukuba kakanti. Lukumi mruenda. Panangi. Sinza mutareka. E mikisa mami. Jasaba sadya ni naba gire. Kamba mkwete kumikisa. Wololo. Naba. Nangi. Nangi. Oh. Nangi. Ay. Magazi. Panangi. Mama kati munangi. Joli. Wewa kabaka mkutambu. Hey, tata tata tata. Hey, mama. Nebo. Mama. Munage saba sajja yori saba yori komulangira akuze bwatyo no saba sajja ate saba sajja to saga alina toli koli kubanga ono waka ono wakamuwa amangu ake bintu mwagira luda omwana atuse nawo gwe to mula kono opulaningira bunwe kobera kuloze byo bintu byokka Saba sajja ze musajja olukumwenda kyo namwe najolo side e Rwanda muzobote. E yalwana ne kitawo okuzza bunwe eno ku ntiko. Saba sajja okyanzijukira. Mu lutabaalo wali mwana muto. Wali mwana muto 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 muto. Zemba de sibe ndino watandika na bino ebintu nti mwazala n'omwana. Obikola naawe. Holo mkola sawa mbeka. Banange. Hate batu ekigole. Banange. Ujiwa muli. Temu ina tabu. Ayo. Ayi. Naba chala banange nkulopere misango. Eha. Naba chala. Ako nkulopere misango. Obo tabuli. Bala choza nkuba. Bato mazeke mirembe. Oulia. Naba chala. Ayi wanange wili banange bakabakanga muli bulungi. Aro. Mama. Abambuwa. Munango bakabakanga kugamanga muli efu mtu era bide baruku mulwenda. Mukwati, mubuta bani mugeni mbati. Bambi zisibade ko. Mubakwati bani mbati kati. Wani zisibade ko. Mugende bona mbati kati. Zisibade ko. Era mubajeo kati. Saba saji. Saba saji ya soko. Mubakwati kati kati. Soko nindeko saba saji. Kwa chibawa! Chibawa kena kutachi nao!